Martin. Kama wangu. Kama fe educate. Aine che kutaga cha kwetaza. Chiwa chonna mukama wange. Warumvubuka kama fe educate kwetaga. Mukama wange muvubuka achuba. Nathan alino musayo mufunyi. Era Nathan ye muvubuka mwanyoko nina gwayagala. Laba. Kama wange bwabango muvubuka mwanyezi ya mwagala mukama tata. Nsabo nchusize mukama wange tata. Nchusiza mukama wange. Kakano bamusabe mukoddomi we. Oh. Abantu batanisaba musaba bakumukumu kati. Ye. Oli asokomera basokomere. Okumununula. Kole ekyo kyengambi. Tugenda maaso. Kama wange. Nchusiza mtata. Martin. Mukama teri byakuddamu. Tako okusumula obusungu bwange. Kakano. Martin. Kole tokeza bamupakira akalimba kennaali. Tukutuma muntu atosiruwala. Kali age bannange. Agenda okwogera awulira nga ava okulya omunnyo ebigambo tebyatuka. Bamutumye muntu. Kano tuba tuli awo kekannyina kannina. Namkwano gwa. Kale nka mugamba ndi brother munaye ninamu ebizibu awo. Agala kadenga kamnesto. Kati baneza omuyambo mo. Yukira bino byonna badde babirabye dda. Nga mugamba ningenda kuwe sente takyayogera. Bamugambye okuddamu okwogera ng'oli asaddakiddwa. Kali nga ajja asaba brother kakadde agenda kawa musajja mulezi ali mu mbeera mbi. Musajja atuuno. Ataalina omuwala abayina sente ewaabwe. Agoma bya sente wadde mu nsawo simuli. Tugenda maaso. Ng'ayitawo ye boyfriend wa Nena. Akati kumbe ono lwayingira ekisenge. Nga sente asooka azisomerako esaala enzibwe y'ebitege. Omwana yatwala esente zino naye gwazikwasa gwe mba muwujja engwala. Era nga guno gwe mutemwa. Awulire enjoka ensaanuzi. Kyongere obugagga bwange. Tugenda maaso. Emikisa. Wow, OHTU. Tugenda maaso. Obwala kyeyakola kwe kusanyuka olwa musimba akasente kafulumirawo. Mutaka wuno aliena ali mu migomeso abagenda. Yekwani. Gwe stole ki? Bwana ali ma design. Awoza simanyo gonza ma design ki? Echi. Kakano bamunona oli tannatuuka. Gwe kyalira jaya malala kale agenda okula afunye enkuyege muye. Bannange ensi bwetyo bwetandika. Oli n'agamba oba kiki ekibadde? Gwe stole ki both egenda maaso. Omusajja omukulu n'atandika okwetema sipeeya awataliwo omuntu amugambe ndi kikole. Kali alaba kasasiro nga ye biiki n'apowa. Ono asula mu kanzu enjeru gye baamugamba. Mwasula era ku mukeeka. Omanye ebintu bino bizibu byakutegeera naye omuntu kyangu okutegeera. Kati ono buli wagwawo bw'ati kyasooka okulaba ye mwana we. Ng'amulengera ayimiridde mu bikajjo ng'aŋŋalira eyo. Kumbe yakasuna amatooke zaali zomba. Maama. Era abantu awo lwawukulabika nti balaba bali bafuna obulamu obulungi. Buli woyagala otulo waliwo by'olina okwefiiriza nga sente. Buli woyagala otulo zo sente nga zigenda. Atafiirwa tofuna. Bw'oba olina ky'oyagala ofiiriddwa ki? Efirimu egenda maaso. Kaayino ekirabika nti embeera ya mutaka bwetyo bweri. Obulamu bwe yalimu obwa buloka buvaamu. Mukama waffe ejjukita alina kyakwetaasa ekye. Ono kadi bamusabira kumukumu. Etaaga omusaayi gwa muganda wo maafi. Kadi bamugamba nti omu ku baganda bo tumutwala. Bannange mbadde naakabawa omwana nemba wanne mukoddomi. Otujemera otuddamu. Tukugamba otuwakanya. Oba si ekyo.
sobola taata nkyusizaamu ekyo kiti yeetaaga musaayi gwa muganda wo kyekyokka nkyusizaamu ja kumwetwale egenda maaso bamugambye muganda w'omu alina okukulugenda kalina ebintu si byangu ate bo bajja ne bagamba twagala musaayi bw'otagubawa nga bakola ekiddako kale bano bakomyewo kumbe atambulanga katanga kati ono aba afuluma yasanga ono ambasada ng'asooka amukwata mu biwoowoolo agenda okulira bitokota ke kalenzi kano kamavini kati kagenda okulira mukoa kalinga akubiddwa omuzira laba engalo labayo kati katandise kutambulanga mumota akalenda akalenga akaana ne kalyoka gwe mwana w'abandi abadde ategeera akageera waki bagisudde basuula tebannanaaba bali wano banaabe tebali awo leeta bawuza yagazi mumubise baayo tebannanaaba banaabe tebannanaaba banaabe kakati maama agenda okulengera ono omwana yatandise okubbirira obukoola omwana ono abadde ki tekekihanga binyoobwa ani emmere gye basudde ng'eyagaze yagiwulira erimu omukyuzi agenda okulengera afuuse akayamba tugenda mu maaso omwana ono afuuse akayamba kati maama yasooka n'atunula nga bino byalaba abirabanga biroto mami mame amaka gatandise okuleka ni gajjamu amakoona omwana ono abadde ki efirimu egenda maaso omwana ow'obulenzi abadde mu maka gano ng'oggyeko omukulu maatini kiki kati tuba tuli awo ogenda okulengera n'ono gwate obadde ki maama biribi ennaku emutta omusajja bawo ono yafudde nekirabika ni amaka gatandise okulabibwamu ekizibu ky'ebisiraani efirimu egenda maaso bawo abadde agenda kujja okulabika nti ajja mu maka gano alabika nti ajja naye ekizibu ekize awulira mukazi wattu yeetamiddwa mu bulamu omuntu afuna essanyu libeera lyalubeereramu katini tebaayo lyalubeerera ddala kati embeera eyo nerabika okuba ni efuuse ekirala lwaki era maka gaffe twakatandika okufuna essanyu ebizibu ebizze ate nabyo birala nnyo binene okusingako ebyo baali balina mp kyoyo gwoyogerako ono disani wa HNG constituency disani gwiki kyolikola bladibera mu kirasi oyo yafudde kyolugamba kati olugambo lutandise okutambula badisani banogose kweni mwana famire yabo tetegerekeka eyabadde agenda okuwa sooli omusajja yafudde bufi kati omuvubuka omulala naye mbu yagudde eddalu mbu emmere gye bamuwa ennyonjo gy'anaabamu engalo n'aleeyo kasasiro kati omuntu ng'oyo ekintu kekalwaki kiri bwe kityo ogira obeera muyala bulaza yaga engoye yaziyuzize bamusibye mu kaleesu alinga ali mu pampa
Lingana ali mu pampa. Gwe bamu omuzimu Diamond gwe wagirese. Agigoba gwe wagirese. Oja genda mu linnya lya Mukama Katonda Sankara babarayo babasanira bayo. Banang family yaba ne badetya. Family yaba ne badetya. Labe tabu. Emizimu bagigoba. Family yonna egudde ddalu walogo basoso sibe emiguwa wano. Terera. Jangu. Ono ba omuzimu ogumulwa gwa vibrator. A vibrating zalinga ya mizo baka generator. Kali bagenda okwebaza Yesu nga kirabika wayi gugenze mu feze esooka. Omuzimu gogulaika gugenze mu feze esooka. Musumulula ajja kubooke. Alidde ku magumba g'empuuta mu pipa. Gwolaba oyo. Tugende maaso. Kakali kyekiyinza okuddirira. Ebyo nga bikyalya. Muzimu gugenze guno kweri. Zimu gugenze ogwo. Tewebuuza muntu bugadda kyowo bugira mu lunaku olwo. Omanyi family ezo wezitera okubamu abawala embooko abantu babogerera ebintu laba tebajjo kadi bitandise okulekani ku kyalo bitambula wakati w'okubani abantu bano baali baavu balunkupe naye sente ze baafuna gye baazijali yakabuuza kirayika ebyabawa sente bye bitandise okusuula abantu baabwe eddalu kadi ekigendero ekyokuwonya eddalu kiyinza okufundikira nga abafamire ate era baavu wadde mwana balekera ebisangigi byabwe buladi nagamba wegendereze lyako olina muganda wange ebintu byensi si byangu wano tebatuwulira si kubanga lw'ejjembe erituwulira tugende ekyalo bwekito bwe kiyimiriddemu obuzibu obuli ku kyalo kino tugenda mu maaso owayi obadde otya kiki nina bbaawe ennaku zino takyasula mu kazigo ke omwami yataama engoye zimusiiwa baabwe engoye zimusiiwa famire negenda etaamira ddala etabukidde ddala ebya ddala famire etabukidde ddala Buza mubatechi. Oh, aduna wange. Naye mukama Katonda. Kiki ekyafuuka mu famire yange? Omwana wange lyebaka mulamu. Obudde bwagenda okutyanga akusese. Wange naye bbaawe yebaka balamu. Obudde bwagenda okutyanga afiiridde. Mama yatabuddwa. Kati nina gwe badde manyi mwatuuze. Mama ebintu bimutabudde. Kama Katonda twetaaga sa. Ate babagoba mu kyaki. Twetaaga sana zokka. Embeera etabukidde ddala esikuuse omwana omulenzi omukulu yabagoba mu kyaki. Naye nga jjukira oli okubagoba mu kanisa ali abajja kwegamba kikomera oba ali abajjako myoyo mituufu gye bakuuma basigale mu bbanga basolo basaawa engwala nga teri ayinza bayamba basaba Mukama Katonda abawulire naye nga anayanukula
egenda maaso abendo je baleko kale bambi naye je bali laba owa Pablo wali Pablo wali uyo kiki kyali Gada ngasa sokola. kale omaliza tugende mulagako bakera mu lugambo tugenda kwa nyumba ambadde mu kime just tugenda ko wali gwe Pablo sakano sebo nanona munne bagende mu lugambo biri mboyingide mangu munyumbu yitawo yangwa azunza olutwe gwe gende batamulina byakola stupid wanja kudda nga toliiwo muniga alemerako yamuganja kudda nga toliiwo kati mama kyakola nga akomayo w'omusumba omwana wange oli omukulu yebakamula omusumba abaana batandise okufuna ebizibu famire yaabwe egenda kwogerwako bubi omwala omukulu bbaawe yafa bufi yali musajja mugagga nga sente weeri era omwala ng'amanyi obufumu bwe bugenda kuba bwa mirembe omusajja n'afa kati ate omwala omuto omulala yaddayinawo olulenzi lwe lwaperereze luli lwagudde eddalu badde bagamba luli amu ku mmira bamira lutuuse ku bwongo naye nga si bwe kiri omwana wange omukamera omuntu owasembayo musumba simanyi njagulira ddala omusajja amugambako wadde amukiinako okumuwasa ebyo ebizibu biri mu nsi ampangudde kati omulala tebamukwana ekyo nakyo mama kimutawaanya waliwo omuwala ewaka gwe batakwana omwana wange bayatomera ndiga naye ndooza akazi sibasomerwa ndiga omwana yageza okuzuuka mu makya mamuleza budde ddala musumba oba emizimu bagigoba gidda mu kasonda negidda tutalimba ajja kutuwambuza yamugamba tugenda ne Mukama Katonda ku mulundi guno situkiramu yangwa tusabeko ayi Mukama Katonda n'asooka amukoowola eri mama baamugaana okusaba ono omwami asula mu kanzu ye enjeru kumbe n'essaala buli we zikaaba enawulanga ge bakutte mu kyenda alengera yali n'akaana jukira akaana ke yasaddaaka kawalake kati ebirooto byafuna gundi gw'ovanga kukola emisana n'okuwa nga olina okuwummula naye ate buli wowummula n'oloota nga oli mu luzzi bamugamba kunaaba addugala oyo gw'olaba addugala nange Katonda waba Katonda kati kumbe ekiri wano webale Mukama kubanga omusumba bamuleese ate ku mulundi guno kubanga oli Katonda wa aze n'ekyokulwanyisa ekisinga bayibuli Yesu owange mpulira abaleekaana wano wa jjajjaawo oleekaana omanyi abalokole baba balina amaloboozi galinga gabalaga mafini kati onaawulidde musajja fa wano tumbaavu bugende temundekera kukumalako mirembe saabagaana okuleta bayibuli wano genda maama wamugobye kusaba bwe bati eri awulira abafumu agamufumita baba tulina okusaba fulume bweru genda temuddanga ne wano mpitaako wano wange nzengo bamwe mufuluma stupid genda kajira embaliga abagobye kakano bwamala obbagoba tuba tuli awo ayingidde ya ambasada wajema sijemanga tetwakugamba temuyina kuyingira bayibuli mu nju bayibuli nzigoba enkya neggulo naye zijema zirina emputu oba nsoga kaakati bali balina ebibonerezo byabwe njagala olabe Mate okunjemera Mukama wange siwe kiri lwaki tokola nga bwe komange buli nkola taata lwaki tokola nga bwe ngambye Mukama wange taata okuva n'olwaliro Mate kakano Martini genda kuddamu kulaba bamuggyako amaaso tagenda kuddamu kulaba agiddwako amaaso okujembera amanya ag'ekizikiza eyo y'empeera omusajja takyalaba
kati agenda Sialaba ambassador. Ambassador. Agenda okuyita ambassador. Awa mantabu wa mansi munju. Ali muli azungira muli. Omusajja amujjeko amaaso. Yakano oluvannyuma. Bambi bano bakomawo. Yate bagenda okwetegereza brother. Brother rakyalaba. Brother. Martin yamantabu wa banagwe. Munyambe awulira amaloboozi. Banage ne bagamba. Martin bamutadde obusangigi bubiri maaso. Bwe mwandetedde ebizibu ebyo. Ne bagamba mufulume Bayibuli ne muziremera. Mulaba. Simanya mulimu esula ze mwaleka munju muno. Martin. Yabagamba balete musumba. Mama yagamba ekiba kibe. Musumba bamuleta olwaleero. Balete musumba tubashali kyakula kirala. Okujja okusabira mutakono. Uyo mumutegemeza tapasuka. Mutegemeza tagenda. Ali wanatawa butawe. Ye Hashimu mugwanya. Akano bamunyweza. Omusumba ono liba mutwala n'empi. Mambrosi payala kasha. Nasooka alujjo balu balulima wolu. Mambrosi parala chachacha. Mukama webale. Mukama yara baba sinda chachacha. Mumute kani mveko. Tumazo mukubasinda ano kati. Bale Yesu. Webale mukama kubangocho. Aine ebisati bye musumba. Bisati bya Isaka byatira okwambala ali mubiraba. Tebite Mwanyere Yesu Kristo. Rebo shika mayalabaka. Rebo yokaya banana cha cha cha. Webale Yesu. Eba no sewa baba kanabaya baba china bosebo. Marama kapayala shekede. Mambrozi alabaka taraba. Mambroza bayala bashikata. Tewa bila musanyeka. Rabo shika bayala. Ragoshi zipayala kashi. Sinkarabaya shishi. Marama kele boshika. Mambrozi bayala. Mulokole mpulira asaba sisha. Supulwa muri Yesu. Gasana wo muri Yesu. Amanya ngeza gasana wo. Amanya ngeza gasana wo. Bigwera wa. Nagambe Sega wa Ashim mugwanya. Rikosh. Genda maso. Ashikete. Tulaba omululu gwa sente kyekitundu ekyokubiri. Nga nekyasoka twakiraba. Bagazaako musabiro kutulenjegere. Naye nkati awo omwoyo gwe gwali gusibiddwa. Mambrozi alabashika. Mambrozi asana baba. Umute ribo shika paya la mashiketelemo. Marabakata la mashiketelemo ya rabakandara. Mambrozi alabashikata. Ha! Ribo kotolomo yenelemo ya rabaka. Rimbo yerte wasa na bachachachata. Sija kumuta. Mukama. Webale mukama kubango chikose. Ali muli atokotanga obuji. Webale kwe katonda wange kubango chikola mukama. Kitange gwo mujonerero ne luli mukama. Rebo shika mayala bakanderebo. Enyumba gye balimu Saitwani yagibawa mubalekana bati. Ribu tetumanyi ekyo bagenda kikolera ki Mukama webaze katonda omulamu kubanga wangude tuwangude mu linnya lya Yesu kale bageza okwebaza Mukama Katonda webali balabawo obuwanguzi omusajja bamutaasizza ekizibu ekyamaanyi embeera yo tebadde nnungi genda mu maaso n'okwebaza Katonda genda mu maaso n'okwebaza Katonda tetumanyi oba ebisira ne badde kuwala bigenze kuwala bunyidida naye nga omusajja agezaako kyama yabafa bagwa ddalu bwe bityo ini bw'oba ompulira bulungi mama yayo Yakobo kuba buloka kale agenda okulengera alaba ani atutamira kakano sebo genda okuddewa ijoketi Isawa sebo ne mulyoka mundetera bana abasaba sagana abasaba wasembeza abasaba yagala kundetera buzibu kano olw'ensonga eyo omuntu omulala yatama era togenda kunjemera mulundi guddako ono yamubabula bubabuzi
Baba Buloli. Osayizibwewo. Edda Mukama. Bansonyiwe. Saasire omuliro guntuusa awazibu. Bamucha. Ozanya gwe n'okuzanya. Kwangi Musumba. Kaakano ambasada bamwokezza. Kola kyenkola. Kola kyenkola obonda babulungi. Kola kyenkola mati. Reboshi. Webale Mukama webale. Webaze Mukama webaze Mukama. Kubira Mukama mungereza amaanyi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kubira Mukama mungereza amaanyi. Webale Mukama. Webale Katonda w'amaanyi kubanga olaze ekitiibwa kyonna tere. Weeroze Mukama tikwasinga amaanyi. Rakoshi ayala bakadero. Tukwebaza olwa muganda waffe ono. Hallelujah. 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 Webale Mukama. Nsaba kunsonyiwa. Nsaba kunsonyiwa Musumba. Nsaba munsonyiwe banne maama. Nina mujjukira embeera gye twalimu bannange. Twali bubi. Maama embeera yali egaanye. Twali tutuse ku kisenge. Okola ki Martin mwana wange? Maama obwavu bwe twalimu embeera gye twalimu. Ekyagenda maaso. Maama bingi byenkoze. Bantu bangi bafudde ku lwange. Kaano Martin. Omanyi bagamba byakalisayo ne byakatonda byakatonda. Bw'oba wanyiza omutonzi gwe weetondera n'omuntu omwetondera bubwe kati ng'atandika munnange bbaawo n'onsonyiwa nze namusaddaaka Maama nenjuka. naye n'obukoko bwe nasooka okusaddaakayo maama n'obuyibwa ebintu omwana yakola ekyajjabo mu nju enigwana gwegwe ate abawala bakyawa bubi nsonyiwa bbaawo nze namumaliriza wali kwagala sente naye wali oyagala sente za pawuda na nviiri nandizijjeewa Maama nabikola nga byonna nga yegaddebulungi baneesaako. kale no Martin lwaki wakola ekyo? ebintu si byali bulungi gweni gwana gwe siri kusonyiwa mpozi nga mbawanga omukomezaawo ate bwe kiri kulema gwana gwe gwe olifa nga weeyagula tegere maama Nsobola kukusonyiwa. ono yakomba kwerima Boyfriend wange. yakasuula eddalu ndaba kaali kaavu amulangidde Martin. Chogamba tukuwanso dawule embeera zizotola okuba gwe Martin. ono yali ne kasasiro nali nkuwaddeyo munnange Teri. Mavini Sobola kusonyiwa. baali bamuwaddeyo Oyo yatu. nagambye eno gye tulaba emanyiddwa ng'omululu gw'essente Nenye. bintu bino bwetaavu bubaawo n'ebintu bisaana kwata mpola Martin. kale neekyaddirira Embeera zizotola okuba gwe Martin. Ekyo nze nakikola. si byali byangu Kusonyiwa nti. weni mwe newe mutansonyiwa kasita maama ansonyiwa abasigadde newe mulekayo seeguya Martin. bajja N'abali wano mwenna mukimanye Bayibuli egamba nti bwe tuneenenyanga ne twenenya mu maaso ge ne tumunoonya anaatusonyiwanga. Teri kali katonda bw'aba asonyiwa Yesumaani. gwe gwani omulala agaana okusonyiwa Akuwonyeza amaaso. kati engeri katonda gy'addizza n'okulabako kwali kumutwaliddwako Era n'agisaanyaawo. kati Ateekwa okuba ng'akusonyiye. Mulinnya Yesu. baalina kumusonyiwa tewaali kirala Maaso ge nga kipya. Ky'olina okukola kwenenya mu maaso ge, kwongera kumusaba na kumunoonya. Ebisigadde byonna Mukama Katonda amaze okuddirira. Mulinnya Yesu Kristo Mukama waffe. Katwebaze Mukama Katonda. Ayi Yesu Kristo gwe w'amaanyi. Weebale Mukama olwa muganda waffe Martin. Nkwebaza Mukama. tetujja kusukkawo awo abadde Hashimu Mugwanya twetula mu lugwa ssente kibadde ekitundu kyakubiri